Mbasiza mujebali mugamba chi mwena batu gobelita ebera Ugandan lifestyle amanya nzei waso Emmanuel mugamba muchi je mukwasaganya batu mbere ko ne maguzako Rose Constructions ku 0788 9795 bakora kuya kuzimba babranza mema ne byala kujja ko bafuna onakula lero ku kibina cha FDC na jana ngombi Flower for Democratic Change ekibiina ekibadde kisinga okubeera ekyamaanyi mu opposition ye Uganda era ng'ekintu kino bakikulembedde for over 20 years now 20 years ng'ekintu bakikuba lutali luno omukulu abadde akikulembera era ndoza founder waakyo Dr. Kifefe Warren Smith Kizza Besigye oluvannyuma lw'ebisanja ebisukka mu bina not bina ebisanja bina ng'ajja avuganya President Yoweri Kaguta Museveni finally agambye tagenda kuvuganya kuba president tagenda kwesimbawo tagambye ko tagenda kwesimbawo wabula agambye tagenda kukwatira bannaffe aba FDC flag abu tugeza tagenda kuba kwatira flag so anytime now anything can change njawa tubere clinical and clear omusajja wagambye tagenda kukwatira FDC flag abu tugeza so ono okutandika okulembera opposition nokutandika okuvuganya nyo president Museveni okuva mu 12 za mugumu najja ne bamukuba obululu yafuna milioni nga 2 nezo n'obuyitamu najja 2 mukaaga ne bamusanda bula akalala n'afunira obukadde 2 nezo gwamu awo najja 2 11 ne bamusabula akalua akalala era n'afuna obukadde 2 nezo gwamu najja 2 11 ne bamukuba akalala n'afuna obukadde nga 7.5 so ye mukulu yabaddeyo for 20 years nga leading ekyo kya opposition okulabika nti balwanyisa kibayite fuga bi mu gwanga wano era nga ye opposition leader abadde asinga okuba w'amaanyi for 20 years now mpaka Honorable Kyagulanyi bwazze ku sini naba ng'ekintu kino akyetikka trend and wave ekyuse omuntu omulayinza okubuuza lwaki omukulu Dr. Kizza Besigye avuddeko answer ndo zeri simple nnyo abe tugeza answer eri simple nnyo esooka na dazi no bulungi ava mu diro nazi no bulungi ava mu diro ekyo kimu ekyo kubiri it's now time miaka abiri nga competinga bobanga olwanyisa dictator goita dictator aveko nga bafuze miaka asatu kati gwe lwaki miaka abiri ogimala olemeddeko ekyo so kyogerako secondly we have to accept there is a wave of change waliwo embeera kikunta abamanyi kikunta empewo ene kibuyaga there is a kibuyaga of change ebintu bigenda bikyuka okuva ku side eno kiriza gana NUP everywhere NUP NUP everywhere Honorable Kyagulanyi Bobi Wine His Excellency n'ekibiina kya NAP bebaliko kiriza gana bebaliko nga wala FDC bebaddeko for years and years believe me or not NUP yeriko so emisinde ebintu byakalubiringa really oddukako party yo n'oginyuka ekituufu kiri nti NUP yeriko okulimba kubi we have to believe that yeriko example girabire mukulonda kw'abavubuka okwabaddewo mu ggwanga gyoli abalamu wano luza mandi webanga NRM nga yekulembedde yabadde NUP era competition esinga abadde wakati wa NUP people power ne bannaffe aba NRM onoonya FDC we yabangudde ne wakubula oba kitegeera so n'ekirala ndoza agenda okizuula nga mutuufu aweddemu ng'obwagizi bwonna obwalo ba Dr. Kizza Besigye bwafuuka ba Bobi Wine so kebakyali nti bakyali mutwala okulwanyisa gavumenti ya President Museveni they need to have to change balina okukyusa of course so tukiziganye NUP yeriko ebyaddala ambulera eyo muganda wange y'ekikuba ekimyufu eyo tetudde yalina akatono ne Kaguta yennyini emutuza obufufufu oba okitegeera So I think it's a very good idea. Na ye agambi agenda kusigala nga alwanyisa government. Era nagamba nti President Kyagulanyi Bobi Wine yalina plan A era gwe batunuulidde ndowooza. Ye kasigaze plan B. Kati ba plan B yeriwa gye sitamanyi ajja gitubuulira. Makitegede. But anything can happen. Asobola okugamba nti nkanzijja kuba MP erukungeri. Asobola okugamba nti nerowoozezaamu. Ninga bakankomewo oba kitegeera so byonna bisoboka but as per now kiraga nti tagenda kujja kukwatira FDC fulaga